Yes, PROJOURN Media, oluvanyuma te olw'okubanga omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni yakyusizza ba bodyguard abakuuma mukyala we Janet Museveni olw'ekibambulira ekya ba bodyguard ekyeyongedde okutta bakama baabwe. Ate ne tulaba n'omukulu muhozi ng'ayagala kiteekebwe mu nkola ekyokubanga n'ababe bakyusibwa asobole okubanga ate yekenneenya buli movement gye baba bakola. Ate kyadaakyi n'omukyala speaker owa paalamenti Anita Alagide Neyiye yavuddeyo n'aba nga atangaza ku nsonga eyo bwe yamaze okwaddressinga ng'agamba nti ekirwadde ekya COVID kyandiba nga kyakomyewo mu ggwanga erya Uganda era abantu balina okubeera very careful. So omukyala ono bwe yamaze okukoleza statement n'agamba n'ogamba nti n'ensonga y'aba bodyguard agenda kuba nga ayogera ne security n'abo be kikwatako okubanga naye bamukoleramu transition ku nsonga eno kubanga byazze alaba ate tabitegeera bulungi. Tujjukira nti bodyguard we emabegakaawo yasobola okubanga adduka yamuddukako ye n'agenda ebweru ng'alaba embeera eyinza okutabuka obudde buyinza okudda ku bunnaabwo. Katrisent Liono omukyala we yalabye ekyatuuse ku minisita Engola naye ate mwatu n'alaba ng'aba kungu ab'enjawulo bakyusa ba bodyguard baabwe naye kwe kusalawo agezeeko okiyisaawo bamukyusizeemu afune ku bantu ab'enjawulo abatamumanyi nnyo okusinga bano ate abazze bakola naye. So y'embeera yakukyusa bakuumi olw'ensonga nti buli omu yeekengera munne. PROJOURN Media.